Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero kyakadde mbawe ku ddagala erijjanjaba empanama. Empanama obulwadde obusinga kusumba waffe basajja. Empanama bulwadde bubi nnyo nno nga bwe mukiwulira. Ebiseera ebisinga omuntu abeera alwadde empanama eyo etera kukwata wansi. Kati njakadde mbeere nga mbawa ku ddagala singa ebeera ekulumbye ng'okwatiddwa obulwadde obwo gy'osobola okubeera ng'okozesaako mu bwangu. Kusookera ddala nkusaba ofune ebikoola bya kafumitabagenda biteeke ebbali, ofune olunyereketo, ofune ebikoola by'olunyereketo oba tukayita akambula, ofune n'ebikoola bya mukasa. Funa ebikoola bya mukasa kati eddagala eryo ligatte wamu, beera ng'oliyengera mu ngalo, liyengere mu ngalo nnyo. Bw'omala obbiyenga beera ng'osiiga awo empanama wekkutte, beera ng'osiigawo, siigirawo ddala, beera ng'osiigawo empanama eyo ebeera ejja kukkakkana. Empanama singa ebeera ekukutte oba ng'ogirina ggwe omwami, kikulu nnyo obeere ng'otunuulira eddagala eryo, beera ng'olikozesa, lijja kubeera nga likuyamba. Just oliyengera mu ngalo n'obeera ng'olisiiga awo empanama wekkutte. Ekirala, empanama eno mu ddwaliro bakujjanjaba ebiseera ebisinga batera okunuunamu amazzi agagabeeramu, n'olwekyo mu ddwaliro bagezaako okugijjanjaba oba okugikkakkanya bulungi nnyo. Osobola okugenda mu ddwaliro bajja kuba bakuwa obujjanjabi ggwe omulwadde w'empanama. Lino eddagala singa obeera nga wakagifuna, ddagala ki ly'osobola okubeera ng'okozesaako? Lye lino osobola okubeera ng'olikozesaako eggamba ly'eddagala erisookebwako nga wakafuna ekirwadde ekyo kye bayita eky'empanama. Empanama eruma, esumbuwa nnyo, era bw'oba osobodde osobola okugenda mu ddwaliro ne babeera nga bakunuunamu amazzi agagabeeramu oba ne bakulongoosa. Eddagala lino njagadde mbeere nga ndibabuulira singa obeera olumbiddwa obulwadde obwo obw'empanama, obeere ng'osobola okubeera ng'olikozesa, obeere ng'olimanyi. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.